kubiri nakyo kityo ojja kiyayibeeta emisana nakyo kityo ojja kirya ku kyeggulo neggulo omukira nagwo kukwasa ojja kunywera ku kyayi asatu wampologoma kyava ntunulira wakayima namugandi ewakayima engaba n'ennungi eno wagiyika etya efaanana bwe tekibadde nakyakuso kyokka Isma abadde mukwano gwamba oluyiwa maze okuba Isma bingi ebyogeddwa ku Isma naye Isma abadde bw'abanga mukwano gw'aba mukwano gwo era nga bw'amala tugeze nga wiiki ajja kukunoonya bingi nnyo ebyokumwogerako naye mukama yatukubye bingi naye omukwano gw'abadde alina eri omuntu nti bw'aba akwagala aba akwagala bingi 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 byakoze emirundi mingi gy'obadde oba toliiwo oba nga bali toliiwo mu ggwanga n'akunoonya ng'alina omukwano gwo ogwa ddala bw'aba nga akwagala aba akwagala.